Kiki kye baleeta mu kampuni bannange? Kiviri naye asomba akaana kampi, akaana kwogera, akaana kaleekaana. Nkulinze, nkulinze maama. Ndaba Sekanyumirwa kubandyako obulamu. Sadala nkuyina sobola kunsisobola kunsinikira binyo sagala sagala kunsinikira binyo ogenda kumpa sente zange ogenda zimpa sagala kumanyira ezange ojja zireeta kibiri omumanyi musajja mubbi tagambikako ku sente ayagala sente ngetera nga ojja obba sente ezange za Florence bazibba ojja zimpa nosaaga bino byogenda omanyiira manyiira abantu mbu simanya gwe togambikako ezange ojja zireeta sagala ezange ojja zireeta shiya nze ezange tebazibba kibiri agenda asinikireko erinnyo ajana Florence ngenda kusala omusaala ah, ezange nzagala zabadde 100,000 ate nesanga bwe zisukkamu nazo nzitwala agenda ngambye Florence gino omusaala gwonna ngusaze anti oli short by 50,000 nga gwe ogutwe gwa kibiri simanya kiheya nze ezange sente ezange ozireeta obadde weeragalaga wano sebo ndi eri nze ndi mu kukaaba ngamba sente z'abandi nzingenda zijjawa sagala oli eno obadde olina ne sente endala ng'ogamba nakuwadde kumi otutwala 15 toddangamu okummanyiira nze era oba oyo gagenda ogamba oyo ekibiri asinika agannyo ge Florence oba abadde amanyi sente agenda zitwala toddamu okumanyira toddamu okusindika amannya ate koma ku nze ate kasitoma toddamu okubamanyira toddamu okubamanyira okufula genda olope waguvi ndaba naye gakadda sagala nakumanyira tokiddamu ate toddamu okumanyira gwe nogugukiviri gwe musindika agannyo muleega ebitwe ekiviri naye ayinza olowooza nze mutya nnyo tokiddangamu ate nzito mukama wange Mikiviiri saba kunsonyiwa mbadde manyi sadala nsaba kunsonyiwa taata sadala yabinkozesezza sadala yaze nabba sente zange mbadde manyi yeye nsonyiwa taata tongoba kiviiri eh, maami kiviiri mukama wange nsaba kunsonyiwa bambi taata oyabadde sadala mbadde manyi ngamba sadala bansonyiwe nsaba kunsonyiwa ssebo omulimu gwange nkyagwagala mukibiri uniform ndaba ne sadala era mbadde manyi yeye kubeera yeyanzibyeko sente zange nsonyiwa mama nyabo sadala sadala onkoze eki kino onkoze eki kino sadala sadala onkoze eki mukama wange nsonyiwa Ogabe kifiifa talina magezi. Okubyani ku bombi. Okubye sadala okubye kiviiri. Bibadde bya kiviiri. Bibadde bya mwami Sadala. Nsonyiwe mukama wange. Sikyakiddamu. Mwami kiviiri, mwami kiviiri. Bansonyiwe taata, nsonyiwe. Bansonyiwe, mwami kiviiri, bansonyiwe. Taata bansonyiwe. Bansonyiwe sabo togoba. Togoba taata, nsonyiwa. Nsonyiwa taata. Sadala, sadala yabireese. Sente zizino. Zizino sente. Kama wange. Wangi. Ah, nyabo gyebaleko. Kale ssebo. Naawe gyebali ssebo. Kale nyabo. Kati mbaddeyo mu ofiisi waggulu ne baŋŋamba nti waliwo omukyala nneetaaga kansuubire nti yegwe. Yenze. Ah, gwe Chris. Yenze maama. Kaakati Chris, lwaki mubba abantu? Lwaki mubabba abakozi? Wabadde wano omuzeeyi bambi aŋŋambye ebigambo bingi, mpiikinzeemu bye mpiikinzeemu, naye mweyisa bubi. Mubabba obusente bwabwe, temubasasula, mubanyigiriza. Ogambye waliwo omuzeeyi abigambye? Muzeeyi nga azze buzi oba abadde azze kukolako? Muzeeyi akola wano. Musajja wattu. Abeera mu bupale obumpi, musajja wattu bambi n'omusaasira. Naye abantu muli bazibu. Kati lwaki obusente ngubwo temubusasula abantu bambi? Ne mubasasula abakozi ne kibeera nti abakozi mubawa ssente zaabwe bambi nebo busente mujjo obwo bwe mulya. Ne mutabasasula muli balyazaamaanyi. Okay. Bye byakugambye? Aŋŋambye gwe ne munnoono. Kiviiri? Oyo muli babbi. Muli babbi. Mubabba era nze wano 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 mpuliranga baŋŋambye ebigambo. Muli bazibu. Abantu muli bazibu. Abakozi ng'abo omusajja wattu omulaba mu kapale. Yenna akuliridde. Ne mumukozesa nga temumusaasira. Kaakati mwandibawadde obusente bwabwe. Kyoyogerako nsonga. Busente muki obwo? Nsonga nkulu. Nsonga nkulu kyoyogerako. Naye simanyi kifaananyi kimu akireetedde. Mubabba ampulira ne mukama wammwe ono ali wabweru eyo. Bw'abagamba okwongeza ku misaala temwagala, bw'abagamba okubeera nti abakozi mubawa ku tipu ng'obwo temububawa, ate muna emmere temubawa. Era omuzeeyi abadde ayagala mugulire emmere. Muli bazibu. Mmanyi kaakati waliwo ebintu ebimu by'owuliriza n'osirika. Kati eky'emmere mpulira nga alimbye kuba wano tewaliwo mukozi n'omu atakola ki atalya, ate nga baliira ddala bulungi nnyo. Baliira ddala bulungi nnyo. Twabawa ebbeetu nti buli lunaku lulina ekyokulya kyalwo ku sayidi ey'abakozi baleme kubanga babeera mu kika ky'emmere kimu. Okitegeera? N'otunuulira omusajja nga ggwe, nga mulya ku bantu bambi abatalina bwe bali, ne mubalyako obusente bwabwe, lwaki? Anti kati kye kimu era kye nkugambye nti kati waliwo oluusi lw'otasobola kulemesa muntu kwogera by'akola ki, by'awulira by'ayagala. Naye ffe kye tusooka okuba nakyo wano, omukozi tumuwa eddembe akole ky'awulira kye yeetaaga, kasita kiba nga kiri in line n'emirimu gyaffe gye twetaaga. Wa mulimba. Nedda. Mwagala kukusa mwekka. Kati bw'oyogera ku ky'omusaala, twakabongeza omusaala emirundi ebiri omwaka guno. Tetusobola kuba nga tubongeza. Mukama wammwe ali bweru abavujjirira omusimbi wano, nze mpulidde omusajja ngambye omusajja ali bweru abavujjirira omusimbi, naye temwagala kubasasula. Buli kimu mwekkusa mwekka ggwe ne munno, muli babbi. Kati kyensooka okubuuza, oyo akugambye yakugambye nti agenda kuvaawo oba? Musajja wattu ali bubi nga bw'omulaba. Ne mutuuka n'okumwambaza empale ennyimpi. Eky'empale ate nno oyo akikugambye eky'empale yasooka n'okyeyagalira kuba musajja mukulu. Ate abantu abakulu kati ng'oyo tetutera kukozesa abasajja bakulu mu myaka egyo kuba tubawa ekitiibwa, tulaba nga baba bakuze nga yeetaaga kuwummula. Naye ye olimba. Ye twamuwa olimba. Anti bw'otyo bw'ojja okugamba. Olimba. Bw'otyo bw'ojja okugamba naye anyway kale ebisinga tujja birongoosa nga bw'okyogedde. Tujja birongoosa kuba kati sirina kye nsobola kugaana okitegeera ng'oge mazima naye kansubire zo services ozaagadde. Ekifo kyammwe mbadde nkyagadde nga kinnyumidde. Naye bambi abakozi mukyuseemu. Muzeeyi bambi. Nze eddoboozi lyange ntuusizza gye muli kubanga byonna abimbuulidde. Bambi muli mwennyamivu nnyo mu mutima. Mumukyusizeemu ku mbeera naye abeere nti yeeyagalirako wano. Kale. Kuba nze ekifo nkyagadde. Kale. Tujja kubaako ne kye tukola. Manye nti bijja kutereera byonna. Weebale kujja ku kifo kyaffe n'okusalawo okuva eyo n'olondawo kino. Kale katugende. Naye n'obubbi mubukendeeze. Kale kale. Harriet. Kiki? Harriet. Kiki? Harriet. Kiki? Kiki? Owedde ki? Kiki naawe? Kiki ky'okoze? Sadala omufu. Harriet. Kiki naawe? Omusisa ddala. Osemute? Okoze otya? Ki ekiriyo? Simanyi oba otabuse omutwe. Kiki? Osanze ki? Sadala. Afudde. Baddeeyo. Kati olabye ekyo? Mami Kiviiri. Okoze ki? Gwe ntuddeko ne muvuma nga manyi Sadala. Ali? Nze bangobye. Opakuka. Bangobye. Opakuka nkugambye. Bangobye. Bangobye. Bangobye Kiviiri ngenda. Lindako. Okoze otya bw'otuuse eyo? Kati sitegeera kubuuza kuyambye ntya? Kati nvudde wano nensanga omuntu gali mu uniform nemanya nti Sadala kuba Sadala ye yanzigyeko ssente era yayambala uniform ya security. Ndibadde Kiviiri nemusika eno yonna yonna Lindako. nemulengesa nemukubakuba nemutuulako ne ku lubuto. Kiviiri. Kiviiri naye alimba. Kati uniform abadde agyagaza ki ate eya Sadala bakoze nnyingi. Nsobedde byensobedde simanyi kyakwogera naye simanyi kyagenda kunkola ngenda mutunula ntya mu maaso. Mwerabye akutegedde. Ate nanditegedde ntya nti nawe ye Kiviiri. Kati nze onkubira ki? Ogenda kukola otya otereere tulayiye ekyokukola. Kati nkole ntya nawe kati Kiviiri olowooza bamugamba batya? Kiviiri bamunyonyola. Ye bw'asalawo aba asazeewo. Kati naakuyamba ntya nga tosirika nga towulira. Kati oba yandinvumye oba yandiŋŋambye kino oba yandinkubye naye tannyeza ngambye bugambi so tondabye. Harriet tondabye. Bannange nkubye Kiviiri nga manyi Sadala. Gumanyi okumutuula ku bboosi wo. Nkitegedde kati ky'omanyi kye tuba tukola. Tosobola kitegeera kubanga si gwe abiri gwe bituuseeko naawe ndeka. Gwe toli mwangu towulira. Kati kye tuba tukola okimanyi. Florence, leka nkuwe ku magezi. Kino nkikugamba nga munno Florence. Weegobe. Weegobe. Ogenda kutunula otya oyo omusajja Kiviiri n'obwa Kiviiri bwe? Neegobe ndagewa. Ndagewa naawe. Emirimu ogimanyi neegobe ndagewa. Kati kale ekyo kiyinza obutakola. Omanyi Florence kye tuba tukola? Weewa obutwa, weewa obutwa kusange ng'ofudde ate anayomba na mulambo. Oli mulalu. Obutwa. Kati ogenda kukola otya? Kiviiri ogenda mugamba nti sole, nti nsonyiwa. Akuwulire. Anti kyekyo kye nkugamba. Kiviiri. Fa, fa kusange ng'ofudde. Singa saagenze naye bannange nze simanyi nze simanyi. Omukubye? Oba wandika bbaluwa oba mpitira poliisi mukubye. Nkugambye ng'ogenda. Mukwate ne mu nsawo. Ani? Nzije mu ssente. Bannange oyiseewo. Nawe ate tokisussa nnyo olowooza sebiyikoze sibimanyi nti kisusse. Kiviiri tomumanyi? Wette mukwano wette kino nkikugamba nga nze munno. Maama Kiviiri ogenda ogenda bane Florence towulira toweezimbya wetta akusange ng'oli mufu. Anaayomba na mulambo. Naye kantu gwe towulira bannange nkugambye leka nkubuuze oyo uniform abadde ayambala yaki? Ate nange byebintabudde kuba mbadde manyi uniform ya Sadala ye abadde agyagaza ki? Yasinze n'okundeetera ebizibu. Wandisoose kumwetegereza. Omukutte otya mutwe? Wano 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 mujeeke wano bwenti ne N'omuteekawo. Nti naggwa ekikola Oba n'okuva kitono. Nga ki ekinnessa? Kuki okoze kyokoze kirabye? Nze nga netyo olwa Kiviiri. Oba yagala ngube. Obiseemu. It is okay. Kati nkole ki? Nze yamugambye ambale ekyambalo kya Sadala. Lwaki weekaza? Ye lwaki yeefudde ky'atali? Oli mukama waffe. Naye ayina omusango. Ani? Impersonation. Ogenda mugamba otya? Nti yeefudde ky'atali. Ogamba ani? Ngumye, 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 kyokka oba ayagala ngoba ajja ngobye nga nze netta. Nga netta olwa Kiviiri. Are you mad? Are you crazy? Imagine a beautiful like mbu because of Kiviiri kye yayamba I kill myself. Eggwanga lye ttuufu ki mwana? Gw'olina ggwanga ki gwe ly'ogwamu? Lwaki weekaza? Yes, kaneekaza kati ki? Ki okumutuulako obutuuzi tebamutuulangako. Wangi? Okumukwatako just wano kano akantu akatono bwe kati. Baamukwatakwata dda. Kiviiri. Florence togwayo. Kankulinde kino simanyi gye kiggweera. Leka ntwale kyayi wa bakama bange. Togenda ng'obiraalaasa. It's between me and you. Ani? Me and you. Nze. Nkubire ku daddy. Nkubire mami. Ebintu byabwe mbikooye. Ekikulu kyabwe Naye bino Ssemwangu oba kiki? Nze nali manyi nti abantu abakulu bw'akula n'amagezi gaba geeyongerako naye ate ono ye asusse. Oba nkakolere ki? Anyway, kanzire ku mirimu gyange oyo nja mumanya ekyomukolera. Madam, bakaleese akatunda. Bakaleese. Nga bakoze bulungi. Bakoze bulungi bambi. Ononsonyiwa nakoze ensobi. Amateeka ga wano. Olina kubeerako bw'obanga tolina kasiimula kano wakiri obeera n'emmere, obanga tolina mmere nga togirina mu ngalo obeera ne kattule. Kati nakoze ensobi nejja nkutuuza wano eno nga siddeko na kitambaala. Kati njagala nkikansiimuleko wano nkikole ki? Nkitege mbeere nga nkiteekako situlakakonda. Ni bambi weebale kuba muntu mulamu. Funa buli kimu kyonna tukitambuza bulungi nga bw'okyagala. Kajuisa okawulidde? Nkawulidde kalungi. Kati nno munnange nze mukulu Chris muyise. Nze muyise. Chris omuyise? Ne mubuulira nti babbi balekeraawo obubbi. Tosiriwa sirika. Bannange kiki ekikussa ekikutuusa ku ekyo? Babanyigiriza. Wuliriza banne muntu nga ndabye. Kati ndiyogedde byaki nga manyi kuba nabadde mbuulira omuntu gwe mbuulira mbutuufu ng'alina emmisi otegeere kubanga buli lw'oba ng'okola omulimu wabeerewo ekyo kikunyigiriza. Nimanya nti nfunye munnange kamubuulire ku mbeera gye mpitamu. Nze nabagambye. Kati obagambye byaki? Namugambye Okulisi naye munne ekiviiri balekeraawo banyigiriza. Nze kyankutteko bakwambaza empale nnyingi. Mbuuza nga kikwatirako wa? Baleka kikwatirako wa? Lwaki oyagala okunnemesa omulimu gwange? Lwaki? Mwannakomera wano buli ekyo ayagala kungobesa wano kungobesa bugobesa. Kiki ennyo ekibatta? Kiki mufaaki? Lwaki temufa ku bibakwatako ebitabakwatako ne mbisonyiwa? Kati ogenza omubuulira weetottola muleeta lwaki muba n'eŋŋamba empitirivu ezityo? Nze mbadde mmanyi. Nakutumyeko. Mbuze nakutumyeko. Wambuulidde. Bwe banga nakubuulira gamba nti bimugambe, nagambye bimugambe. Lwaki olina olugambo? Bimugambe. Lwaki olina olugambo? Ate nze nno olugambo gwe alina olugambo. Nange omumwa guno. Kati nakugambye byaki? Ate lugambo waŋŋambye ebigambo bimugambe. Nakugambo bimugambe gw'ontuusa mmeme gw'ontuusa. Waŋŋambye bimugambe. Nze nakugambyeko bimugambe. N'oyo munne kiviiri. Nagambako bimugambe. Nze nze. Waŋŋambye nga ndaba musajja wattu bambi ng'olina obulumi. Olugambo lwaki? Lwaki temutuulirako? Waŋŋambye kubabuulira era mbabuulidde. Kankubuuze. Njagala onziremu ng'otegeera era ng'olina amagezi. Oli mbega oba toli mbega? Kyekawaze n'okumbeka. Nonsokoola ebigambo byange. Binanyumiriza omuntu kamanyi nti ategeera nti alina amagezi. Siwambuulidde ebigambo. Nze ntuusizza ddoboozi lyange. Nze kabonebone. Nze ntuusizza ddoboozi lyange. Gwe nga weeyagala. Waŋŋambye. Nakutumbyeko ntuuse eddoboozi. Waŋŋambye ebigambo nange ne mbagamba. Nze mbagambye bakyuseemu. Gw'olina okunjogerera ebigambo byange. Musajja wattu. Nkulayirira. Kino nkikubuulira. Kebagezaako ne bangoba. Naawe ogenda kufa. Nze ndoka. Nze ndoka. Nkulayira nze ndoka. Nze ndoka. Nayambye ggwe kubanga wambulidde buzibu. Sirika. Wase kugenda kubala baana. Lwaki tofa kubikwatako n'owaga weesunyiwa abantu? Nange kankubonereze otegeere nti naawe kigenda kukuluma n'ekitambaala mbadde nkireese sigenda kikuteerako. Owulidde obusungu gabeere nga ngabukotambuza engalo ze batakwatako. Mulumu obulwa ebyokukola. Kasajja kasiru. Kasajja kasiru. Nze nakagambye okuŋŋamba ebigambo. Kaŋŋambye ebigambo nange ne mbyogerayo. Kati ate kanneekwasa. Oba obusajja obukulu bwaba butya. Konna mwe kambalidde empalo bati kategeera. Kaŋŋambye ebigambo nange ne nkwogererayo. Ate kakati kanneefuulidde. Nze nkola wano. Nze sikola wano ate bananvunaana ki? Busiru bwako. Ke kaŋŋambye ebigambo ate keesiriwaza.